Bamuleka omugenzi Yowana Birigwa nga bali wamu n'abazzukulu baazo obutali bumativu olwabamu ku bannaabwe okwekobaana ne baagala okubatwalako ettaka ate nga lw'addisi wa Wakiso Justin Mbabazi gyebuvuddeko yayingira mu nsonga zino nayimiriza buli kigenda mu maaso. Tembere sigale nga bweri. Aye mulugunya agene mu kooti obwe wa minisita. Kyokka badde bali awo ng'omu ku bannaabwe aleese bakanyama ne bamenyanga mu kiseera kino. Bibakuuma ettaka lino ekintu ekibeewunyisizza. Basabye Minisita Robina Nabbanja ne Minisita w'ebyettaka Judith Nabakooba okuyingira mu nsonga zaabwe kubanga bo babadde bakuumye emirembe. Ekaviyeti eno gye twateeka ku twagisaako mu 2013 nga twakafuna obwa administrator kakati bwe tutuusaako kaviyeti nga tumaze okulaba Namukasa akoze eki yakyusa ekyapa kya jjajjaffe. Buli kimu bakitutte tubaddeko abapangisa bonna babamazeewo. Babagobyeko bagenda basiba buli wamu basibyewo bali tutte liggwawo tetulina buyambi tusaba Maama Nabbanja gy'otuyambe obadde oyamba abantu bangi yangu otuyambe tufa. Balanyende President Museveni ku kibba ttaka ekimu Wakiso nga kumbi buli lunaku wabeerawo akabola okumubbako ettaka bagamba nti ekifo kino we bajja ssente ezibabeezaawo. Taata wange yafa muzibe wa maaso. Edda yajja n'atulaga ettaka n'agamba munonde banaabapangisa emigendo okujja nga musoloozaamu ssente ezasimu ezinaabalabirira. Batulaze ebyapa n'ebiwandiiko ebirala ebyawenkeza okubeera ku ttaka ly'omugenzi. Senfuka Kibirige ky'osinga ye musika wa Yowana Birigwa yali nannyini ttaka lino esangibwa Kayunga Senge bulooko 263 ayogedde ku lulumi bye bayitamu. Naye waliwo mwannyinaffe eyeekobaana n'ababbi b'amataka. Bannaaabwe. Kuliko omukyala bannaaabwe ku ttaka lya jjajjaffe balibbye bagobyeko n'abapangisa be tubadde nabo ku ttaka eryo ng'abapangisa abo abasinga baali abamu abapangisa baali ba muganda wange bulaza wange sekitye eyakaffe ebiseera ebyo naye ng'essente ezo ezibadde zivaako ze zibadde ziweerera abaana. Martin Kizza yakusakidde eggulu lino ku lw’omu Bukeddetv.